Kati jaja w'Obusiraamu omulangira Dr. Kasimu Nakibinge atabukidde ab'ekitongole ekirera obutonde bw'ensi ekya NEMA abagamba nti bano bwe babasindiikiriza abantu tebabaamu kabuntu so nga mu kukola ejaabwe kyebandibadde bakulembeza. Okwogera bino abadde mu kusaala kwa Idda Doha wali ku muzikiti e Kibuli n'agamba nti aba NEMA kyebakola kikyamu okumenya enju z'abantu nga tebabawadde yadde akadde okweteekateeka. Abasiraamu okuva mu bitundu eby'enjawulo bakedde kwewa ku muzikiti e Kibuli okusaala Idd ya Dhuha era bonna babadde banekaanekanye bulungi awatali kwawula mukulu ku muto. Okusaala kuno kujjumbiddwa abantu ab'enjawulo okubadde abakungu okuva mu gavumenti eya wakati ne Mmengo. Okusaala eswala ya Idd wano kukulembeddwamu Sheikh Hamid Tamsuza. Oluvannyuma lw'okusaala ku muzikiti, abasiraamu beeye mu maka g'omulangira Dr. Kasim Nakibinge gy'abagabulidde. Eno omulangira gy'asinzidde okwatulira aba NEMA okuba n'omutima ogw'ekisa nga bamenya enju z'abantu wakati mu kukuuma obutonde. Waliwo abasadde Idd nga tebalina webateeka luba. Njagala okwebaza NEMA olw'omulimu gw'ekola okutereeza entobazi, naye njagala nnyo gisaba babeere n'obuntu nga batuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Babadde n'obukambwe bungi nnyo ate babadde nga balabamu ebyana n'abaana. Mbasaba nti mubeere benkanya. Omulangira Nakibinge agamba tisinga waakiri bino bikolebwa mu bulambulukufu nga n'abantu babuuliddwa era ne baweebwa ebbanga okwetegeka. Kino ne bannabyabufuzi kibennyamizza. Kyoba obadde weebase ku mulimu ebbanga lino lyonna kati nga wazze okusenga ogenda kusengula bantu, baweemu akadde balabe gye badda. Baweeyo omwaka buli omu alabe w'asibira engugu gy'abadda. Abantu bayina eka na eka mu gundi, si beba nabo be bakumemya. Abalina ebyapa tebannakwatako n'omu, abanene aba n'owuuka awali amaka amanene n'ogalika. Bw'oba osaze okugamba nti omenya deni menya tutegere nti abantu bonna bamenyeddwa. Bino we bijjidde ng'abantu mu Lubigi abamu batuuse n'okwekyawa anti abakungu mu NEMA bamenya amaka n'ebintu byabwe, abamu bye bakoledde emyaka 20 n'omusobyo ne bisaanyizibwawo mu ddakiika. Omulangira Kasim Nakibinge Mbuga azzeemu okusaba gavumenti okuyimbula abasibe abaakwatibwa olw'ebyobufuzi. Bagamba nti bakandaaliriziddwa nnyo kyokka nga tewali kigenda mu maaso ku nsonga y'okubawozesa. Guno omulundi simanyi gwakumeka kasooka tutandiva mu kulonda, ky'ekintu kye tubasaba. Naye tugamba nti bwemba mulina obujulizi obulaga nti abantu bano baali mu bintu bikyamu, mubatwale mu kooti zibalamule. Naye bw'oba omaze emyaka 3 ng'omuntu omusango teguvaawo obanga akakasa nti ddala tolina bujulizi, naye tubasaba mube n'ekisa abantu bano mubate. Akiikiridde Obwakabaka bwa Buganda omumyuka wa Katikkiro asooka Profesa Twakawase asabye abantu okuwuliriza abakulembeze baabwe era banywerere ku mazima. Gemu ngaffe abakulembeze okunywerera ku ndagaano n'okunywerera ku mazima, obwenkanya n'obutaba bannanfuusi. Abakulemberwa Allah atugamba kugondera bakulembeze, naye era twetegereze nnyo bakulembeze ki be tugondera. Bw'aba akutwala ng'akubuza awe weetegereze. Shamim Nabakoza, NBS Amasengejje.